Bobi Kyagulanyi Bobi Kyagulanyi bannange omulungi kwenda Rose Media Eugene nkwaniza nakola nkoze emirimu gyonna gyo tusaka engalo mukwana subscribe nga tuyenza nnyo tuyenze gata ate n'abambi nawe subscribe nga tegako notification bell roteka video zino beerenga oziraba mu budde bannange olunaku olulinda lwaleero nga 5 Ogwekumi president waffe lwakomawo okuva emitala w'amayanja abantu bangi bagadde okumwaniriza ate abalala batiisizza abo bagenda okumwaniriza kakati n'obunkenke bweyongedde Entebbe Road kigambibwa nti gavumenti yataddewo abakuumi oba security y'enjawulo ate nga waliwo n'abantu abavuddeyo nga bagamba nti mugeza ne mugenda bavumiridde okwaniriza Bobiwine nga bo balaba talina kyakoze kakati nno mu nsonga y'emu era wavuddeyo omukyala S.Africa naawa erinnya ly'oyo omwami abadde atambulira ku Bobiwine ali mulukwe olwaba baagala okumuta era kigambibwa nti ono yabadde awayo information yonna engeri gy'atambula kakati n'olunaku olwaleero n'alwongeramu obunkenke ne Lumbuye naye yavuddeyo naawa engeri gye baagala okuttamu Bobiwine mukwano ogenda kuba obirabako abantu ab'enjawulo boogedde nti tetugenda ate abalala bagamba tugende naye nze ngamba mukwano gwe kyowulira osobola okulondawo gy'ogoyinga oba oyagala ogenda oba toyagala kankutere video zino beerenga oziraba mukwano mukama omulungi akunkumire bye. Waliwo abantu babiri abakutambulirako omu mukyala omulala mwami omwami bamuyita Kasujja essaawa zino akutambulirako yali mu kuwaayo amawulire g'engeri gy'ogenda okutambulamu era ne kunyonyi agenda kubeerako ng'odde Uganda yeefudde akufaako ennyo era alaga nti munasitulago naye ng'akolera gavumenti eri mbuyinza ya Yoweri Kaguta Museveni kwegayiridde bwegayirizi sooka omuzzeeko ebbali mu bantu abakwetoolodde awo wooli e South Africa nentumira n'ababaka ba NUP mwenna bambi abatafuddeyo kwena ensonga egenda mu maaso mu Uganda okununula eggwanga lyaffe era tweyongedde obbakubamu ebituli simanyi 2026 gye mugenda kunzira 2026 mu biseera ebyo mu nnaku 2 emabega mwatuula ne maama Nabbanja n'abaako byabasuubiza n'abaako byabagamba ne mubaako bye mumugamba essaawa zino musirise olw'okuba maama Nabbanja yabagambye mukole wemuti ne wemuti tubalaba era ndi wano ntegeeza abaana bannayuganda mwenna ababaka ba NUP mbatekeko amaaso abatenyigidde mu nsonga ya pulezidenti balina babaganye nti temuvaayo kubaako kyemulaga sayini yonna bwe mubaako kyemulaga tugenda bawayo nti sente ze mwakola mu kampeyini ze mwakozesa ffe twazibabwa yeyo NUP yaffe gye twagala ennyo naye nga naye engeri bategeeza tubamanyi tubalaba engeri gye mukutakukutamu mwagala okuba omusajja obutwa mwagala omuwaayo tubalaba mbeetoolodde mbamanyi olwalinaku z'omwezi 4 esigadde essaawa mbale bubazi tugende mu nsasagge omukulembeze gw'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu akomawo olunaku lw'enkya ku ssaawa 4 ajja kuba atonye ku kisaawe ky'eggwanga Entebbe butereevu ebigambo bingi bitambula diversions nyingi ezize okutiisatiisa kungi okuze okukwatibwa kunzi okuze ndabyewo omwogezi wa poliisi Onyango ng'ayogera simanyi biki Onyango muganda wange ojja kubalukanga bumwofe buuza muganda wo enanga oba alina passport ye yakagala okufuluma eggwanga emirundi yenna ne bamulemesa passport eri mu State House n'abaana badde ayagala bafulumya liseti abaana babaganya bafulumya simanyi Onyango nawe bw'olina passport I don't know whether you have a passport kati bw'ogamba nti kubanga ngenda kusooka kusoma bbaluwa yo ndyoke kakasa abantu nti abantu bali ready okujja enkya okukima president by all means bemba temuli mu panic kiki ekibateesezza ku buli nkulungo yonna eyingira Kampala ne muteekako besi y'amagye sinasoma bbaluwa yo nkulaga kati buli nkulungo yonna ennene mutaddeko amagye ekitegeeza muli mu panic ffe tuli mu panic poliisi mukulu Enyango oyo busega kuliko magye oyo busega kati Onyango mugenze ne mukola ebintu bino wammanga mutandise njala buli wamu mutadde already block mugenda mutadde already block mugenda mukebera abantu kiki mupapa kiki ekibagoba ezino already block mutandika n'okukebera mu taxi eyo si ensonga yeriwa enaku z'omwezi za nkya 5 ssaawa 4 omukulembeze agenda kuba atuuse ku kisaawe Entebbe ntegezeddwako nti
ba staff member bonna bakola ku kisaawe tekuli akirizibwa kuyingiza smartphone. Reason being temwagala kuba ntegeziddwako ne CCTV camera wetwogenda bazijjeeko temwagala footage yonna agenda kulinkinga. Naye mu mazima ga Katonda mu ggulu pulogulamu zammwe ze mulina ze mmanyiiko eriyo bali benjogeddeko mu Kiggula Luggi abayonka amabeere g'ente ne banywa n'amata abalina kawumeta ndi mwagala kutta Kyagulanyi. Ate tulina buzibu mumukwate mumutte tetulina buzibu. Eri abalabo nga baloota bafuka bali ku buliri mu Kyagulanyi bagenda mukwata bamuteeke mu motoka bamutwale waabwe bamuteeke wo mu nnyumba namwe weemuli. Naye eggwanga limuliraba edinga bono gamba nti kaningende ku one night stand nga tumanyi one night stand ebiseera bisinga obotafuna bintu bino biri wammango oba weesunaku. One botafuna aids ku one night stand nga toyambadde oba kufuna lubuto. The situation eggwanga lyolekera right now. So it's a one night stand or one morning like this in the morning tomorrow at exactly 10 a.m. Mugozeza kuteka out diversion smile no muleso no zali house of plastic yakoze embango waya wasiza mbuzi we don't care. Kubanga mwali mwagala kunjo information ya Kyagulanyi. Mugenze mudidde omusajja mu kitiibwa obwakabaka bwa Bulenzulu gutuwe ekitiibwa mumutadde mu sente empya nekadde muzi abantu bamumya attention ngate musajja kabaka tumulwanidde banga lyonna olwokuba bwana mwagala kunjo media attention ne mugambya agenda kanjira kubuza mukulu gundi mukulu Onyango. Simple question. Ogambi wano nti temukkiriza kintu kyonna kyakwaniriza muntu yenna. Njira kubuuza bakamo batadde ssente mu musinga wa Rwenzululu nga bamwaniriza ewaabwe. Ekyokwaniriza omuntu is it a crime? Kubanga eri mutaddeyo ssente ne muteeka processions abantu bali kutambula beeyagala kubanga mumuwadde n'ennyonyi which is okay kubanga he deserves it. He's a king in that area. But on the same date when Kyagulanyi is coming back, nemuleka procession abantu batambula etali buzibu Kyagulanyi coming back okubaga nti abantu bagenda munona. Now you are feeling pain kubanga mwagala kusirwala. His Excellency watuuka mu Uganda and you plan to assassinate him. That will be the end of Uganda. In fact, that will be the end of Uganda government because tetusobola kugumikiriza mbomulambo guliwa guli Kiruddu. Musimanyo omulambo gwa president bagukutte kati bagujjeyo Kiruddu bagutwala mu parliament mbokakati parliament bana Uganda tugenze mu parliament beno omulambo bagukwate bagutwale gye bagenda ogusiika kasasiro oyo tetusobola kumugumikiriza even one single day. And that day byonna byotadde mu tweet yo it will happen. Tujja kubajja ewaka one by one, tujja kubasiba emigwa, tujja kutuuka buli wamu. Gashumba tujja kujjayo, Ofono Pondo tujja kujjayo, Otafile Obelambo ya Hiru tujja kujjayo, mwena tujja kubatuukako one by one. Ate His Excellency commanded that when he was in Luwero yagamba my people will look for you one by one. Ofono Pondo njagala okozesa obwongo, njagala okozesa omutwe gwo otegeere intino ekintu kye bafunye by force temuba mukuteesa kiba kiwedde. So as long as we are going to get our victory by force, expect us to do whatever you think. Ito kibagambira walaali. Ofono Pondo yogera de babosibo mutuwe obuyinza bwaffe as soon as possible and in a peaceful way, because akaseera kastakatuuka and we come and we grab it forcefully. Byonna byotadde mu tweet tujja kubikola, tujja kufuna ebintu byaffe, amataka gaffe tujja gafuna, buli kimu kye muwambye tujja kukifuna, tujja kubakwata, tujja kubakasukayo luzira, mujja kumala emyaka n'emyaka, mujja kuvayo nga muli bazeeyi myaka 9 myaka 10, mujja kuvayo luzira nga muli bakadde. That will happen if we forcefully get what belongs to us by force.